Abayizi b'essomero Lions of Judah Elementary Primary School Champs Kayunga abazadde n'abali kuli abazinyima zibukabaga kebateekedde abayizi abatula ebigezo bya Piero nga babeebaza olw'okubikola obulungi ne bayitira waggulu. Ku bayizi abiri mu basatu abatula ebibuuzo, abiri bayitira muddaala erisooka, abasatu ne bayitira muddaala eryokubiri. Guno gwe mulundi ogusoose essomero lino okutuuza abaana. Abayizi bawadde abasomesa baabwe ebirabo nga babeebaza okubasomesa obulungi ekibayambye okuyitira waggulu. Neebaza abasomesa baffe olw'obutakoowa okukola emirimu emingi ennyo gye tuli, kubanga mwerekereza ng'otulo twamwe ku makya ne mukeera nga mu kirasi ne musomesa ffe nga mwagala tuyite era nga yetwayise. Nannyini masomero ga Lions of Judah Pastor yawe Saulo Kalia naye awadde abayizi abasinze kavuwa 500,000 buli eyafunye ddiwano mu buli subject, n'abasomesa amasomo gaabwe agakoleddwa obulungi buli omu amuwadde 500,000. Agambye nti okutandika n'omwaka ogujja buli muyizi wa P7 anafuna obubonero obuna wakwefuna 500,000. Obubonero 8 bwe yafunye. Tubaze essomero lyaffe. Tukakasanga Mukama ye mbeezi waffe omwaka guno 2017 twagala kukola 100%, kitegeeza nti bonna bajja kutira mu ddaala erisooka. Nyongera okwebaza Bukedde naddala tuwa Pastor Piero E. Atakulira ebyenjigiriza mu DCM Mayuge William Nadiope yennyamidde olw'omuwendo gw'abasomesa okubeera abatono ku masomero nga kye kiviiriddeko abaana okukola obubi ebigezo. Okusinza ku gavumenti tuteekwa okuba n'abasomesa 2,225. We ndogerera tuli n'abasomesa 16,800. Okwogera bino abadde ayogerako eri abamawulire mu ofiisi ye n'asaba gavumenti okuwandiisa abasomesa kubanga beetaaga abasomesa 525 olwasobole okutumbula ebyenjigiriza. Gavumenti bwena tuyikiriza wenayikiriza DSCA ife oba local government yaife okuwandiisa abasomesa eribu lino nirizibwa ebyasomesa bitakongera okutereera. Sulaimani Ogajo Barasa nga mbaka wa gavumenti mu disitulikiti ye n'agamba nti agenda kuyita abantu bonna bekikwatako okulaba nga bazuula obuzibu obwaviiriddeko abaana okukola obubi. Boona boona buli headmaster atukobere ekizibu kye kyamutuukako naddala abatafuna kuwaire first grade. N'abalala boogedde ebyaviiriddeko abaana okugwa. Abasomesa buli ssaawa yino yona bastrikinga. Abazaire baagayalira abaana babaleka bajja mu bikaado, baava babaleka bajja mu nanda so mu kusoma bajjayo na kulala mu mwezi. Kibuuka Lumo ne David Kibuuka bakusakidde gwe yino Rabukede TV.